This is different. Mukuba katambi, akatambi, be a dancing or walking. You are helping the criminals. What is important? Obaya kubia katambi, better kubia katambi, abamuseba bakwate. Yes. Nemo muri kubira katambi, katambi. We forget the bintu bimeka. Kasamuna damu katambi. You are helping the criminals. Akatambi si chikuru. The issue is, obaya kubia katambi, better kubia katambi, babakwate. Government ye bakwate. Okuba katambi, okubia katambi, kitegeza bakute. They would have arrested him. Nemo mkuba katambi. That's not ya katambi. Whether katambi or not katambi, the killers must be apprehended. Mumu tukolere chivi, Mirundu avuma abantu, mbavumira chivanja chewafu. Namu bajabata. Namu bajabata, kubanga. Kasotu so mwanita, ilaja agoberira. Kati abama uli abimpa kula tibacha abata, abata ba bloggers. Kubabu mumu ina information, mumu influencing a society. Buli bloga bajamuta. Ati mugenda kusirika. Olwananga akoze ekintu bamukwate. Muve mu katambi. Akatambi si yisu. Akatambi bali mukutene bamusiba. Pressurize government to produce the killers. Kuba bamuse extrajudiciary. Nembo monada mwebe bagenda bamalawo. Mu mutukuba mwenyine babagula ne mutukuba. Bakuma ono mwana angene bamanya ne bagamajjamu. Ayina mala yali abakoze eki. Fe batujonyesa tubakoze eki. Tebagala kwogerebwako. Kati Isma kye yayogedde akatambi nkawuliriza yayogedde kyekira. Isma yadumira abakuma abakulu. Tebagala yakuma abakulu kye yayogedde ki insightinga abantu kiki. Mujipwe chokuta ba Isma. Bafurumia guidelines. Bodyguard wo mukolotya njina ba nkuma balinga makumi yaga. Ngate banze tangola boyo uno. Aine mundu me. Nebo abato ya nga ba bodyguard bo bajoga. Bajja kwasa omutwe. Omukazi anobe wo mugaga lwa kumujoga. The killers can use any advantage. But if you concentrate on Akatambi, then you are encouraging the killers. We should pressurize government to ensure that the killers are apprehended because he was killed extrajudicial. They would have arrested him. Nemu bagere ne bakwati ako kintu. Ntie omukazi yayambadde bubi ne bamukwata. Abakala moja batambala ngati babakwata. Kitofu. Amoli wa mazi. Bwe tutyo bwe tukyalina te era mu kuwerekera omubiri gw'omugenzi Isma Olax Tamale Mirundu ensonga zezo zayogedde era nga kyemmanyi naye agenda kubanga yenyigira mu kuziika oba mu kuwerekera omubiri gw'omugenzi omukulu Isma Olax bwatyo yeyongerayo yenga ye Tamale Mirundu. Wekumire ku mukutu natera tutambule lumu ate tubere nga tukuwereza n'ebisingako awo.